abasuubuzi eby'entambula babivaako dda kati ennaku nnyo emabega. Bano bakeera kutereeza luguudo luno olwo basobole okutambuza ebyamaguzi byabwe wadde nga kikyababeeredde kizibu. Tubadde tuyita wano obulungi nnyo nga tewali gataka. Kati bye bakoze tetubitegeera kutonoonera boonooneza emirimu gyaffe. Kati emmoloka yange yino yagudde mu kinnya nasuze mu kisenyi mu Kageye. Kino kyava ku nnamutikwa w'enkuba eyafudde emba mu bitundu bino nereka oluguudo luno olwali lwakalimwa nga lugootaanye. Abasaabaze kati beeyambisa boodabooda ezisobola okusaliikiriza mu bukubo obutono n'abandi okutambuza ebigere okutuuka emmotoka bwe zisobola okubajja. Kino kireetedde ebisale by'entambula okulinnya okuva ku nusu kakaaga okutuuka ku mitwalo 2 bw'oba okozeseza boodabooda okuva e Kasanda okutuuka e Kiboga. Abatuuze beekokkodde abakulira disitulikiti okukola oluguudo luno mu ngeri ya gadibengalye. Atasaba bululu nti tumwongere ng'ate ffe tusulamu wano mu makubo. Tusaba batutaase. Songa Mubende abatuuze abadde batasalikako musale balumbye amaka ga munnaabwe ne bagasaanyaawo nga bamuteebereza okubaleetera ebyokoola. Bino bituusewo mu kiro ekikeeseza olunaku olwaleero abatuuze b'oku kyalo Kalezi kisangibwa mu ggombolola y'e Bukuya bwe bakakanye ku bintu bya William Magala byonna ne babisaanyaawo. Bano bagamba nti bwe batambulako mu basawo b'ekinnansi babategeeza nga Magala bwe yabaleetera ebyawongo ebibatigomya entakera. Yagula amajinni, ebitambo n'amayembe aga kifaalu. Ebikoma kwogera ku ekyo nti biri wagondi wabula byatula n'okwatula olugambo lwe birina nti tuli mu nsuwa yeetooloddwa oba empaanyi nti ebirala biri mu ndeku ebirala biri mitwetwe. Omu ku baana ba Magala tumusanze asobeddwa nga tamanyi na banne gye baddukidde.